kwiga ku mwanyi abagoberezi baffe abalungi aba Coffee the Green Gold mwebala tugoberera mwebala okuyiga ku luno tulese topic empya mu mwanyi tukiyise pruning. Ekigambo pruning kiri general oba kirimu ebintu bingi nnyo mu mwanyi. For example, sack selection, desuckering, stamping, scat lifting. Bino byonna tugenda biyiga mu guno omusomo gwe nalese olwaleero. Stamping. Stamping emmwanyi yonna ogisala ate n'esigalako akantu kamu ke twandiisenga ka breeze. So ekyo tukikola okuyambako emmwanyi eddemu buto kye yakuwanga edda eddemu ekikuwe ku nnimiro yo. Kano ke tudeseewo ke tuyita breeze. Kano ko ke kasaka emmere kubanga maama twamusazeeko. Kalyoko kaleeta abaana abalala. Then tuddeyo ko mu saka selection eri gye twayogeddeko. Bwoba maze osala emmwanyi eno ereeta abaana. Abaana bano bonna toli supposed balekako. Olekako abaana abasaanidde kati eno enkonga enkulu. Olekako abaana bana gy'emiti ena ku nkonga emu. Kiba kitegeeza ki? Abasinga bano obajjako n'olekako abaana bana bokka. Kakati ekyo kye tuyita saka selection. Aba abaana ate be basinga okukola okusingako maama waabwe ono gwe tusaze. Omuntu yenna omulimi kirungi nnyo okukozesa ebintu nga bino kati nga kano akasala emmwanyi. Bw'okozesa ejjambiya okutema oba okukosa emirandira kalungi kawangaala ate mu maduuka gye buli ogenda n'okagula emmwanyi ne yeeyagala ate n'ekuwa buli kimu ky'oyagala mu nnimiro yo. Bw'oba otunuulidde omuti guno ojja kwesanga nti gutandise okuleeta ebirokerwa bino. Fine, bifaanana bulungi naye ku mmwanyi tetubyagala lwa nsonga. Mu maaso wali ku mutwe kuliko emmwanyi ze twagala okukungula emyezi esatu okuva kati. Naye kati kye tukola bino byonna biri supposed okuvaako. Byonna tusigazeeko emmere eve wansi mu ttaka. Eregende paka ku mwanyi ze twagala si bino ebitagenda tuwaaki mwanyi ate bye bisinga okulya emmere eyandibadde ng'egenze kuki ku mwanyi tufunemuko. Bino byonna ebiteetaagisa ku mwanyi ebirokerwa byo bivaako. Era kino kye tuyita desuckering oba okuggyako ebirokerwa oba okuggyako ekirokerwa ku mwanyi. Oyagala kwiga ku mwanyi. Kintu.